okumaliriza awo nawo nvuddewo ngenzeeko okukyabadde ku mipiira gy'amasaza nga Ssaabasajja Kabaka empologoma ey'eddembe eggulawo emipiira gy'amasaza e Masaka oba mu ssaza lyayo ery'e Buddu nalabye abantu bangi nga bakuŋŋaanya naye ekyokuŋŋaana si kyekikulu wabula nalabyewo abantu abakutte ebipande Museveni must go. Abangi. Mwali ludda wa. Abantu mwa bakutte ebipande. Nga bakutte mukazi munnammwe ne bamutuusaako obuliisamaanyi wa munna Uganda munnammwe. Mwali ludda wa nga Museveni ataganjula ssemateeka. Mwali ludda wa nga Museveni atta abantu ab'enjawulo. Muli ludda wa nga Ssegirinya ne Ssewanyana bavundira mu kkomera. Obungi bwammwawo n'ebipande bye mwakutte mwabadde mufuuyira ndiga muliri kubanga ate ne Museveni teyabaddeyo naye bwe mujja ku nguudo ke kabonero akalaga nti abataddeko eriiso obubaka obwo bwonna bwe mwayogereddeyo n'ebipande bye mwawaniseyo singa mubireeta ku nguudo nga kuliko Free Muhammad Ssegirinya Free Allan Ssewanyana nga kuliko Museveni must go. Mutegeko ebigambo by'Oluganda nti Ssewajja okwota ayagala tukiza ntannama. Mutegeko ebigambo by'Oluganda omugenyi atakyaluka. Mutegeko ebigambo by'Oluganda omupaka saagala kwekula nannyinimu. Mukumbe. Mugenda ku State Square n'abuuta ebipiira mu byobu. Kyokwekalakasa kukkirizibwa. Naye muli eyo kibanga bona ayagala okukwana omuwala. N'omwetegekera wajja ngenda mugamba bwansuza obubi wajja ngenda mugamba bwansula ku mwoyo abaayitawo bigawo ne bikkalira ku matema n'owaawa n'obanga Chris Evans Kaweesi nayagala nkyatule naye olwankuba eriiso n'entya namusiibula n'atema kyansi yange nagitta kakati omukasi gw'ono akwana mutomere leka kwekoma mumereeri kakati nammwe eyo gye mudda Museveni must go tebikola ale mwabadde bangi munnamba ennamba yammweyo gikubiseemu ngeze ku nguudo okwekalakaasa Free Ssegirinya Museveni must go Ssewajja okwota ayagala tukiza ntannama omugenyi atakyaluka omupaka saagala okwefuula nnyinimu ekimala kimala n'ebipiira mbagambye oba mu byokya mu byokye bikkirizibwa kubanga bwe tuba tulwana olutalo oba olwana ne neiba tewabayo kulwana kulungi tewabayo kuteesa kubanga luno olutalo lwekulimu teluli professional kuba nabo bye batukolako tebiri professional katoyiza ga neiba emulwana temuli kuba ku lubuto temuli kuba ku liiso okulwana kuba kulwana naddala okutali mu mateeka nga nabo webatukolako ebitali mu mateeka that's why nkugambye n'ekipiira kyokye that's why nkugamba gwe munnayuganda n'ekipiira kyokye mulyawo mwekomoma bwekomomi mulinda wekitegasiza we mubyogerera nga nkugambye n'okwana omukazi n'owegomba omukazi naye nga wabaawo tosobola mugamba nti owaayi mina kupenda naye bwakuyitako ne weekonganga Chris Evans Kaweesi akubye eriiso ne nti muli Masaka mipiira gy'amasaza muwanise ebipande Museveni must go then what Museveni must go then what? Yagenze kati. Ewokujja mumanyiiwo. Tubakunze. Ne mukaabe ebbeeyi ya sabbuuni. Ne mukaabe ebbeeyi y'omunnyo. Ne mukaabe emisaala egitongezebwa. N'owulira abasomesa bakaaba abasawo bakaaba. Bakaabira ku TV ate eza Museveni ez'abakaliisa. Soroti media abasomesa beekalakaasi zezaba muwozi ewantu ew'okulaga wamumumanyiwo bulungi awantu ew'okwekalakaasiza mumanyiwo bulungi muve mukwekonga muve mukwekomoma nambe eyo gye mwabadde
dala okuwa Museveni nga naboje simu fungizi emeli adela kwata Museveni naduka na gende wabu jiava nyo ulira ntikuni ya ze chichoncho akuliyaba kenda kutakalia bali ya imi pila mwani seripande Museveni must go. He woke with Jamumaniu. You guys, what was in Narumania? Nakubuza wakola wochi. He woke one in a mumaniu. Mwekomo mamucho. And the kera wanjana kuyomba. Tusi sinka nenga and this at the end of Kwasa. Munavanda vira and dagamjero. Eze yungwati ngumbi nasungu wadi.